Ffaamu y'omusumba Asoomozezza Kakande eyitibwa Get Out of Poverty erambuddwa abakozi ba Bukedde Family nga bakulembeddwa avunaanyizibwa ku mpapula ezifulumira mu nnimi ennansi Geoffrey Kulubya ne Hajjat Alijja Nabukenya nga Business Development Manager wa TV esangibwa ku kyalo Kigumba wakati wa District y'e Masindi ne Kiryandongo. Inalimirayo kasoli wamuno omuchere nga Ffaamu eno eri ku bugazi bwa yiika esuwa mu kasanvu era nga yassaako factory mwe basunsulira ebirime bino okubituusa ku mutindo ssaako ne tractor ezikozesebwa mu kulima. Abalala balambudde mukunganya w'akatabo ka Harvest Money akafulumira mu New Vision olwakubiri Joshua Kato, Ronald Sebutiko wa Bukedde Ffaamu embutikizi n'abalala. Omusumba Kakande mu kubalambuza ategeeza nti yatandikira kuyiika ssatu zokka emyaka esatu egiyise ng'egenze ekula era bw'atyo n'asoomooza abantu okutandika n'ebitono bye balina. Amakulu ga Ffaamu eno bo kye tukola kwe kuyigiriza bannaffe kino kisoboka, kiri kisoboka, kino kisoboka. Asoomozezza ne basumba banne abakeera mu masinzizo ne bazibya obudde kyagambye nti kikyamu kubanga bye balina okubeera ekyokulabirako. Omusumba bw'atakola abuulira enjiri babuulira enjiri banaalabira ku ki? Kati gwe munnamawulire bw'otuwandiika tunaasoma ki? Omuyigiriza ateekwa kubayigiriza bannange bakola bwe bati. Kino kisoboka, kino kisoboka, kino kisoboka. Ffaamu eno agikozesa okusomesa abantu mu nzikiriza ez'enjawulo okuyiga okulima omuchere ku bwereere ssaako ne kasooli basobole okwekulaakulanya. Awadde abavubuka amagezi obutatunda ttaka okugula bodaboda kubanga omuntu asobolera ddala okukozesa ettaka n'afuna buli kyayagala. Ti mu kyalo osobola okufunayo ssente n'otatunda kibanja kyo gula bodaboda. Si bodaboda si mbi naye okutunda ekibanja n'ogula bodaboda tekyo kibi. Nsobola okulima omuchere nengula boda boda zenjagala ngekibanja kyange kisigaddewo. Abala senengere ebyuma byonna ebiri ku Ffaamu eno ebikozesebwamu. Hajjat Nabukenya ne Kulubya balambuludde ekigendererwa ky'okukyalira Ffaamu y'omusumba Kakande bwe bategeereza nga bwe kiri ekigendererwa kya Vision Group okusomesa bannayuganda engeri gye bayinza okulwanyisa obwavu nga bayita mu lulimi n'obulunzi ng'omusumba Kakande kyakulabirako kinene kubanga takoma kubuulira njiri naye ate asobola n'okulima. Nga mumanyi Bukedde ebadde ekola ebintu bingi, ekola yiiya ssente, erina busikiti obutono ku TV ngebweteekako nga tuli mwavu, tukuyigiriza okulima. Bukedde olupapula lulina omukomulamba oguyita enkumbi terimba, katabo kalamba kafuluma buli mande, kwe tugasa ebyapakasa n'ebirala. Katika mwami Kakande oba omusumba Kakande byakola bigwira ddala mu layini yaffe gye tukoleramu nga Bukedde oba nga Vision Group. Eyokukwasizaako n'okuyamba abantu baffe mu ngeri yonna esoboka okulaba nga tebakoma kukula akulanda kwokka wabula bejja mu bwavu. Kale kino kituwa ekyokulabirako ne bannaddiini abalala abatali basiraamu bokka n'amadiini amalala nti omukulembeze mu ddiini yalibadde kyakulabirako ne mu bulamu buno obulala obwa bulijjo nti omuntu n'otomusumba mwoyo gwokka. Adrian Bali Bwanika yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.